lunaku olwalero tugenda kulaba musajjamukulu george oper oteba ateekako ne famire ye nga bano baali bannakenya engeri gye bayamba mu musajja mukulu museveni kyuka ne batuuka okufa nga balinga abanaku george ope oteba mu myaka egiensanvu yali akolera wano mu kibuga campala era ng'ono yali atwalibwa okubeera nti emukesa kyasinze obamwite spimaster wa musajja mukulu mu7eveni weyali nga yakyakulira abayekera ba fronasa and akavu ono gwe twogerako ngenakuza mwezi 2mu mu7anu ogwokusatu omwaka oguwedde yasa omukago ogw'enkomerero nga yazikibwa abantu baali bamunyo toddala umaka ge mu kitundu eky'ebusya mu kuziika kwe musajja mukulu mu7eveni yadda omukungu okuva mu ofiisi tewali yalabikako mu kuziika musajja mukulu ono ku cyalo kamuliai mu divisioni ye amagol muteeso north waliwo okuteebereza kirabika musajja mukulu museveni teyategeera kufa kwa mukwano gwe georgi ayogerwako kitaawa omugenzi lawi karan oteba naye yakyazaako omuseveni ono bwe yali ngaakyakulembera abayeekera ba flonasa namusuza mu maka ge agali ku luddo olwa kenya wiks ezabulira ddala s mu 197 1m musajja mukulu ono museveni mu myaka e1omuk6aga gye yali mu nsiko ng'alwanyisa gavumenti okuwaliya idamindada iltonbot teekako ne titokero yaganyulwa nnyo mu kisa kyabantu ba bulijjo naddala baali bawangalira ku nsalo ya uganda ne kenya vice puresidenti wa kenya owomwenda mude awol teekako ne muzeeyi oteba taata wa george be bamu kuwa baabayamba museveni nga bamuwa obubuddamu mulundi gumu n'okusingawo muganda wa george omuto david imara oteba yategeeza nti mu kaseera museveni we yabeerera awaka waabwe yali wa myaka kkumi na mukaaga ono yategeeza nti museveni teekako ne banne bwabeeranga mu kasiisira akamu akaamuganda we akaali ak'ettaka nessubi era ngaobudde obw'emisana bwonna bano baabeeranga munda nga balinga basibe nga baavangayo budde bwa kiro ne bagenda okubeerako bye bakola olwo ne bakomawo obudde nga busaasaana okusinziira ku david nga kati atemera mu myaka eg'obukulu nga nkaaga mu mukaaga yategeeza nti museveni okubeera mu makaaga bwe kyabeeranga kyama kyamaanyi nnyo nti era museveni yamala kuvaawo n'agenda kitaabwe naalioka ababuulira museveni yaani era kikye yali akola museveni mu kugenda e tanzaniya yagenda ne baganda ba jogi babiri tekako ne kazini waabwe tiwabula abooluganda bano abasatu tebaasobola kukomawo waka nga kiteberezebwa nti battibwa bwe baali nga bali mu kulwanyisa gavumenti ya uganda eyaliko engeri jjogyo gye yawangalamu n'okutuuka okufa abantu bangi baavaayo ne bategeeza nti musajja mukulu museveni alabika yamwerabira nga bwe yeerabira abalala bonna bazzaalwana nabo kyokka ate abalala ne bategeeza nti ekyosi kituufu olw'ensonga nti musajja mukulu ono museveni ayambye bangi nnyo abaamuyamba mu ntalo zonna okuvia ddala mu 7 paka mu 8 kyemaniwa nrm mu kitundu ekyemalabba abu akleng yategeeza nti musajja mukulno museveni akola byonna ebyetaagisa okulaba ng'ayamba abantu abaamukwatirako mu lutalo lwe yaliko okuvira ddala mu 7 pka8 akleng era ajjukira bulungi ti bwe yalin'abamu ku bakulembeze okuva mu disitulikiti y'ettololo mwaka gwa 218 nga bagenze mu staete hous ogonjooloobutakkaanyo bwali wakati wa bateesona bajja padola museveni yamuyita mu banne n'amutegeeza nti agala amunoonyezi omusajja omutono omuwanvu ow'ekisa eyamuyamba okumubuudamya mu myaka egyen7anv nti ekikolwa kino weewala okulumu ensiri nga tonna bakwebaka mu katimbako sa roper fremos quito oiroreparant ojja kumusanga mu pharmacies nga e ewandegeya spring ne Kamkea ku wilson road ne mega supermarkets opposit tax park negadeni city okumanya ebisingawo ita ku asatu mutano nti ekikolwa kino kyali kiraga nti musajja mukulu museveni teyeerabirangako mulundi nagumu jjorgi eteekako nekitaawe nti wabula kirabika enteekateeka eyakolebwa okulabanga afuna abantu bano yalinyibwamu eggere olw'ebizibu ebingi ebiri mu mitendera egiriwo oba gite bureacrasy kyemani wa nrm ono yagattako nti jorgi kubanga yali munnakenya oyinza okuba nga yemu ku nsonga lwaki teyayangwirwa kubeera ng'ayambibwa akleng yategeeza nti kino kirabika kyaleetawo engeri etaali eyakwatagana bulungi wakati wabannayuganda ateekako ne bannakenya baali bakwatibwako ensonga zino mu kulaba nga jorge ne kitaawe oteba nga bayambibwa ensonga endala omukulu ono gye yawa eyokuba nti abakulu bano balabika baasalawo kubeeranga beekweka nga tebaagala kwemulisa bakungu mu gavumenti kubategeera ga bayinza okubabonereza olw'okwenyigira mu lutalo lwajjako gavumenti oyinsi endala akireng' ono kyamaniwa nrm yategeeza nti musajja mukulu no omuseveni yamanyikidde okubeera nga teyerabira bantu be nga bangi ku bo abazimbidde amayumbateekako n'aba famire e members abwe okubawa emirimu emisava mu gavumenti wabula waliwo obwantu balabika nga baalinnya mu nteekateeka yookujjukira abakulu abo ono yawa ekyokulabirako ekyokubeera nga moda wal pulesidenti museveni yamujjukira era mwaka gwa 27a omwezi gwali gwa musanvu pulezidenti yatambula n'agenda mu maka g'omukulu ono yaliko vice pulezidenti agasangibwa mu kitundu ekya funyula namuwa omudali gwa nalubaale ng'aline mukyala we bano yali abeebaza olw'okubeera nga baamuyamba okubeera ng'alwanyisa gavumenti ya idamin era ku mulundi gwe gumu museveni bwe yali ng'ayogerako n'abantu b'okukyala ekyaggulumwoyo yategeeza nti famirya ya muda yamuyamba emirundi egyalijuwerako obula pulezidenti yaseesa abantu bwe yategeeza nti yadde famiriya ya muda yamuyamba naye mwalimu abatali balungi ono yategeeza nti mutowa mude aggre wooli omugenzi kati eyamwesimbako kifo ky'obwa purezidenti mu 21 ye yali mubi nga mude awooli ye mulungi georgi opaayogeruwaako eyasubwa okubeera ng'asiimibwa musajja mukulu museveni yatandika okukola mu kibuga akampalo okuvira addala myaka egenkaaga bwe yatandika okukolera museveni yakugaanyanga amawulire agatali gamu n'agawakaziniwe rit omogen kigambibwa nti eyayanjula museveni eri famire eziwerako ezabanakenya ezali wakati wensalo ya uganda ne kenya nti era ebiseera bingi embeera bweyatabukanga wano mu uganda omongen teekako ne museveni baddukanga ne bekweka mu famire ezo era ngezimu ku famire ekuli ey'omugenzi oteba mutabani wa george eliasi wa ndera yategeeza nti famire yaabwe yagezaako enfunda nyingi nnyo okulaba nga batuuka eri musajja mukulu mu7 naye nga buteerere eliasi yakkiriza nti gala kituufu wali bawa abakulu mu gavumenti abaalemesa jajjabwe teekako nekitaawe okulaba nga tebatuukirira mu7i george yazaaliwa mu 19 nga yali mwana wa kubir enzaal ey'oteba teekako ne flora nasike abazaala abaana abataano george yatandikira mu kamulyai primary school paka mu standard 5i ngeno gye yava n'agenda mu colonya intermediate school nga bwe yavaawo yajja mu ggwanga lino erya uganda okukola ono yafuna omulimu mu royan textile factory mu kitundu ekyekawempe nga abula yalinyisibwa amadaala mpolampola mu facitoly en ey'engoye omukulu ono bwatyo yasobola okuba ng' atuuka ku ddaala ery'oba supervisor omueni eyali ow'amajje ngaakula mu ofiisi ya purime minista eya apollomiliton obote wono weyayitira georgi batandika okubeera bonna mu kampala obulamini bwe yawamba obote omuŋeni yadduka n'agenda mumaka gaagemalaba mu ggwanga erya kenya ngeno gyeyava n'agenda e tanzaniya okwegattaku museveni eyali yaakava mu univesity e tanzania ng'asomye political scyensi museveni waato n'atandika kaweefubewe gwe yatuumaow okununula eggwanga lye georgi naye wano weyaviira ku mulimu gwe naasalawo okubeera ngaafuuko wa inteligense okuyambako omusajja mukulu no museveni mu bintu ebimu n'ebirala okulaba nga atuukiriza ekiruubirirwa kye georgi amawulire gonna ge yafunanga yagawanga kaziniwe eyagatuusa ngeri museveni ne mongen abaali babeera mu kenya ateekako ne tanzaniya museveni kya ddaaki bwe yafuuka pulezidenti kigambibwa nti georgi yakola kyona ekyetagisa okulaba nga amusisinkana amuyoze yoza okubeera nga batuuka ku buwanguzi obaolyawo naye afunewaasobola okubeera nga aganyulwamu muntuyoze nti kyokka bino byonna byagaana kuba teyasobola kufuna apointimenti n'omukulu essuubi nelimu kgwamu n'asalawo okubeera nga kakkana n'alowooza nti oba olyawo oy'omukulu anaasobola okumujjukira essuubi lye teryatuukirira bw'aty omusajja mukulu eyali owabaana e1nmukaaga n'abakyala basatu nga ba2iri bannauganda omu munnakenya yafanga mwavu okufaananako nga kitaawe yafa nga lunkupe eyali yasinza mu 7 kumpi wiks s bwe yali ng'alwanyisa gavumenti ya idamin